Wabaddewo katemba atali musasuli mu bitundu by'e Nateete, amazzi bwe gaba atusomola oddugumu ne gasalako ekkubo ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri, nga kyokka omusana gubadde gwememula. Ebyentambula bye bisoose okugootaana nga pikipiki nnyingi zirabiddwako nga ziwaguza buwaguza okuyita mu mazzi agabadde gasazeeko ekkubo lyonna. Amaduuka agamu galabiddwako ng'amazzi gagayingiddemu ng'abagakoleramu basazeewo okutandika gasi na busenyi nga kyokka ekisinze okwewunyisa bino byonna bibaddewo ng'omusana gwememula. Abamu ku bantu be tusobodde okwogerako nabo bategeezezza nga kino bwe kiri Ekyamagero olw'ensonga nti tebakirabangako okulaba amazzi amangi nga si budde bwa nkuba. Wali tuli wano amazzi ne gafuuka omuntu mu ttaka ne gayingira amaduuka g'abantu ne kwonoona ebintu by'abantu abantu ne bategula buli kintu kyonna naye ng'amazzi gava muve mu ttaka tumanyi oba galimu musamba oba galimu majini tetutegeera kuba tewali mwala tewaliwo mwala. Abantu waliwo payipu z'amazzi naye amazzi tetutegedde ezijja gye gaddeemu nakutu kwekanje kwekanje ngalatu naye gonoonya ebintu by'abantu byonna gabibaddeewo wali mu nyumba za saaziaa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 a
Banera batutegezeza ng'okuzimba mu ntobazi kwe kumukuviddeko amazzi nga gano okulabika mu budde obwewuunyisa nga wano basabye abakulu mu gavumenti baveeyo babeeko ne bye babadduukirira. Guno sigwe mulundi ogusoose nga amazzi gatigomya abantu b'omu bitundu by'e Nateete nga n'enkuba bw'eba etonnya gazingako ekkubo lyonna ng'ebintu by'abantu bingi byonooneka.